Yes, ko PROJOURN media tukwebaza kwena gyosinzira okubanga ate wekumira kumukutu ne tugamba nti gwe atannaba gezaako okubanga ate osubscribinga onyigena akadetu sobole okubanga tukuwa buli gulire erigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo tusooka kutumira ku bantu baffe ab'enjawulo abali saidi za wali mu South Africa, mu ggwanga erya Qatar, mu ggwanga erya Dubai, mu ggwanga erya Jordan, mu Oman, tubagamba Saudi Arabia, tubagamba kimukola kyamanyi nnyo okubanga ate amawulire gonna mugafuna bulambalamba okuva ku mukutu ogwa PROJOURN media. Essaawa zino omukulu Bobi Wine Kyaddaaki yavuddeyo mu bukambwe ng'aliko n'obumansuka olw'amawulire agasaculatinze naddala ku social media ne mu mpapula z'amawulire mu ggwanga erya Uganda. Mawulire ki agaggyeyo Bobi Wine? Waliwo amawulire agakwatagana ne nnyonyi mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti abakulu ababadde batwala civil aviation oba abakwasaganya entambula z'ennyonyi mu Uganda Airlines mu ggwanga erya Uganda ebipya bingi ebibazuseeko oluvannyuma lw'omukulu Joel Ssenyonyi akulira akakiiko ka Kosase okuvaayo ate n'abateeka mu maaso ga kamera n'atandika obabuuza ebibuuzo ebyabakalidde ku matama. Mu mbeera eyo akakiiko kano kagenze okuzuula ng'ate mwattu omukulu omu kubakyasinze ofuna ssente oba muyite CEO oba director wa Uganda Airlines nga mwattu afunira ddala omusimbi muyitirivu ogusoba mu bukadde 9 nezigwamu buli mwezi. Owulira? Omukulu Joel Ssenyonyi n'abuuza abalala bo bafuna mmeka omwabadde n'omukuba director of operations ngafuna obukaddana 7 kwe kwabadde ne director of commercial afuna obukaddana ate kwe kwabadde ne director of finance omulala afuna obukaddana era nga manager of engineering and planning afuna obukadde 28. Waliwo ne manager of ground operations RIPS afuna obukadde 28. Ebintu bino mwattu ate byewunyisiza nnyo bannayuganda ne balabira ddala ng'ate obubbi bo bususse. Bobi Wine yavuddeyo mu busungu n'abaako naye statement zayogedde. Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti weewuunya abantu nga bano eggwanga liraga temuli yadde ekikumi ky'ensimbi naye ng'ate waliwo abafuna omusaala omuyitirivu bwe bati tebamanyi na babaka ba paalamenti. Ebyo nno nga bikyali awo omukyalo ono ne bagezaako okubanga ate bamubuuza ebibuuzo. Omukyalo oyo amanyiddwa nga Jennifer Bamuturachi ngono ye CEO Uganda Airlines bambuziza ebibuuzo eby'enjawulo. Omukyalo ono n'addamu bubi nnyo olw'ensonga nti era mu bibuuzo bino kyagenze ozzuuka ng'omukyalo ono ebitabo by'alina n'ebintu bye yasoma tebikwataganira ddala yadde n'omulimu gw'akola okubeera ng'ate ye CEO oba ye nankulu wa Uganda Airlines ng'ebitabo tebiweda bulungi. Omukyala yavuddeyo ate n'addamu Joel Ssenyonyi n'amugamba nti it does not matter whether I went to the moon or whether I did MDD, what matters is do I have the skill and I do. Owulira? Omukyala ono yatunulidde n'agamba Ssenyonyi nti ye teri kimataringa oba yasomera ku mwezi oba yasomera wa naye kikulu kasitaba nga alina obumanyirivu omulimu gw'akola. Owulira? N'agamba nti what matters is do I have the skill, I can't blame myself for being appointed. Nti ye teyeenenya okubanga ate bamulonda ne bamuteekawo mu kifo eky'okubeera CEO wa Uganda Airlines. Omukyala oyo Jennifer Bamuturachi. Kati mu mbeera eyo ekyo kyanyiziza nnyo Bobi Wine. Bobi Wine avaayo n'agamba someone was neither qualified. Ti omuntu ng'ono teyayina bisaanyizo bimala ate teyawandiika okwapulayinga ng'o nava eri n'ogamba nti ntadde mu buwandiike ntandise okusaba omulimu. Ono teyasaba yadde. Owulira? Teyasaba yadde omulimu ye baateekawo muteesi
ndozo laba government yomukulu tibuhabura bwetyo bwetambula abantu abasinga abali mbifo bino tebasana biberamu abamu yateekawo bateeke nenga ate tebalina kye basobola kola okujjako kubanga ate babira ddala omusimbi. Bobi Wine bwe busungu bwe yalaze nagamba nti ate omukyalo ono teyandyetowaziza nagezaako okubanga ate ayogera bulungi n'abantu agezeeko okukakkanya embeera ate yalagira ddala busungu bwerere. Bobi Wine agamba ebintu nga bino byetaaga okkoma mu ggwanga erya Uganda. Ku PROJOURN Media tugamba updates tuba tuzikutusako likinga, commentinga era subscribinga.